Mumateka omuntu asobola kuwaba musango gw'ebyokulonda mu nnaku nkaaga zaali ziyiseeko. Era ne tuwakanya okuwaaba okwo okwali kuyiseewo okumala ebbanga y'omwaka mulamba. Kwe kuteekayo okujulira kwaffe mu kkooti enkulu era ekkiriziganyiza ne Honorable Katole Bwama nti nno esaana ewulirize ensonga eyo oba kituufu omuntu osobola okuwaaba omusango gw'ebyokulonda ebbanga lyonna mu kisanja ky'emyaka etaano. Era tuweereddwa ennaku 14 okusobola okuteekayo empaaba eyo okulaba nti kkooti esobola okusalawo ekintu ekyo ng'okulonda okujja tekunnakuba. Buwanguzi bunene nnyo eri abo abatuloopa ku misango gy'okutasoma na bikira biki ebyaliwo byonna. Era abawagizi bange mu Lubaga South babadde basanyufu nnyo obawulidde ensonga eyo. Era omusango nga bulijjo tujja guwangula kubanga gwe beesibako obutasoma yasoma. Era ebipapula bye bimu bye ŋŋenda okukozesa mu Electoral Commission.